Asimatus okutibwa abasiraamu ku muzikiti gwe Nateete Town Mosque ye Ibra nga yeeyongerako erya Haman bwe bamukutte lubona nga Abbye jeneza y'omuzikiti ne wirubaalo ng'ono bamusanze agezaako okugitunda mu basukraapu. Ono abasiraamu batabuse ne bamusiba ng'omufu ne bamuyingiza mu jeneza gy'abadde Abbye ono batandika okumukunguza mu Nateete wakati nga bwe bakubatta ku bbiye ekiyisa wakacanka ne Nateete yonna abantu bakungaana okwerabira ku bino. Abamu ku basiraamu okuli n'imamu omuzikiti guno Abdallah Ssebaggala bategeezezza nga bwe bakooye ababbi kubanga bano bamazeeko ebintu mu muzikiti nga n'omuggo imamu gwakwata nga atandika swala gabbibwa era nga bo babadde bakiteeka ku butakkaanya obuli muzikiti egy'enjawulo. Tumusanze nagetegeera okubbibwa kwa jeneza yaffe nze nange bakinguudde kati ssaawa emuwujjidde awo nga simera mufaagidde era nga sinamala kumanya tekuteriimu muzikiti. Wano bongedde ne balaajanira Oswena Tete Byansi Muhammadi okubawa obukuumi kubanga tebakyalina kintu kyonna mu muzikiti. N'owa sukulaapu mbadde njagala tumukwate atunze buli kimu TV azitunze fani azitunze buli kimu akitunze buli kimu ekyoku muzikiti akitunze ajanga agenzi aido talina w'abeera abeera ku emizikiti gyonna bakenga kwe kwambala bino n'atuba fani zonna fani ze baatuwa enga tulabika tulinamba amazima ddala seko omulamba atunda kyakati wali naye ng'abeeraabeerawo Bukedde olekibawo balagawa oluze nga anjeneza mbanga tazijja kulaakakaayo ye Byansi abagumizza nti mu kaseera kano yataddewo dda abakuumi era nga ensonga lwaki basobodde n'okkwata ababbi bano. Erafo nti ndi mugumu nti tugenda kukola operations okulaba nti tutereeza embeera enateete. Abasiraamu bano batulambuza omuzikiti nga kufaani 10 ezaali muzikiti guno basigazzaako emu n'ebintu ebirala bingi nga bizze bibbibwa mu ngeri bw'eti. Ne babba entebe ya imaamu ne babba omuggo wa imaamu gwakwatagali ebimbali n'olutimbe olw'abakyala n'abasajja ne lutwalibwa. Abudu Muwonge yakusakidde guli erino ku Bukedde TV1.